Okumala emyezi egisoba mu 8 abakristaayo babadde balindirira omulabirizi w'obulabirizi bwa Namirembe omugya anaakulembera obulabirizi buno. Kati ssaawa ebulambale abakristaayo bano okwaniriza Reverend Canon Moses Banja ng'omulabirizi omugya ng'ono agenda kudda mu bigere by'abadde omulabirizi w'obulabirizi buno Reverend Wilberforce Kityo Lubalira. Ssentebe w'olukiiko oluteesiteesi Grace Nantajja atubuulidde nti abagenyi abayitiddwa basuubirwa okutuuka ku lutikko lwa Namirembe ku ssaawa 2 ez'okumakya. Tusabye abantu nti parking eri ku Mmengo Primary School ne Mmengo Senior School olw'okubanga parking eya waggulu eya bulijjo ya cathedral egenda kubeeramu ba VIPs. Tulina ba bishops abasukkaana mu 9 abagenda okubeera mu kifo kino. N'olw'ensonga eyo tetujja kusobola kubeera na parking ya public. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, the Most Reverend Stephen Kazimba Mugalu, wakukulembera menyiririza abaweereza okuyingira mu lutikko. Era omubuulizi anaabuulira ku lunaku olwo omugenyi, the guest preacher, mugenyi omubuulizi ajja kubeera Right Reverend Ahibi Sibwe owa West Ankole Diocese, era nga yakulembedde olusirika olw'omulabirizi omulonde. Kubanga omukolo guno gulimu ebintu bibiri ekitabadde kitatera kulabibwa. Omulabirizi okuwaayo obuyinza ku lunaku lwennyini olwo n'omulala okuyingira. Kibadde kitatera kulabibwa nnyo, baadde bagenda okuyingira ng'omulabirizi yafuluma ddala. Byo byokwerinda nabyo byakumyumyula ku lutikko okwerinda abantu abayinza okwagala okutaataaganya omukolo guno. Era ekyo nakyo kituyamba nti buli muntu tujja kusobola okukwata ebyobukuumi bulungi nnyo. Oyinza okusabibwa n'ovaamu ne bakukebera oba oli mwawule oba oli kkiriza ku lw'obulungi bwo, kubanga yasinga tufuna emitawaana naawe ojja kugenderamu. Kyabakuumaddembe bakolera ku biragiro, gwe ne bona omunnyonnyola nga si ekiragiro kye baamuwadde tosobola kukikyusa, era singa babikyusa kiba kya bulabe nnyo. N'ekyo abantu basaba bojja laga kadiyo oba enteekateeka gy'onoosangawo era otuule bulungi. Reverend Canon Moses Banja agenda kuba mulabirizi w'omukaaga ow'obulabirizi bwa Namirembe. Joyce Nakato, NTV, ku ssaawa emu.